Yawula okuli mu Busoga. You see, Namuganza is not here. Oli kubona ni Namuganza ganazirawo. I spoke to my young sister Rebecca Kadaga. Yoyisibwa President ayogere ni wekitiibwa Right Honorable Kadaga. I said, are you going to the meeting? Ya oli kujja mu meeting eri yayiganga. Invited. Yakoba ati tiya yeteibwa. Then I rang speaker. Yakubira owekitiibwa Right Honorable Speaker Antamo. I said, why did you not invite Rebecca? Lwaki wayese Rebecca Kadaga? Then he said, no, all flag bearers were invited. Ewekitiibwa yamukoba ati bafulaga beera bona bona bayeteibwa. Then, but I think Rebecca was saying, how, then I rang, I am always like a mediator, going here, ringing here, ringing. Wakubira Rebecca. I rang Rebecca again and said, you were invited as flag bearer. Era yakubira owekitiibwa Rebecca yamukali muna bakwese nga fulaga bearer. How did they invite me? On the radio or what? Mbu bamwetere ku radio oba kuki? Then when I got here, I said, how did you invite Kadaga? Era bwatuuse wano yakoba ati owekitiibwa Rebecca Kadaga mwamwese mutya. Now the chairman here telling me what you told me. Era owekitiibwa President mukobye nsobe owekitiibwa President tube tukolagana ne ba RDC tukolagana ne ba DISO okuinforminga bafulaga beera bona bona abali mu Busoga okuinforminga ba chairman ab'ebyalo ab'emiruka okukobera ba chairman ba magombolola ne ba chairman ne bafulaga beera ba district ne bafulaga beera bona bona ab'MP. Era ensonga eyo sebo chairman wa NRM Mwami Bazanya Wekamuli namukubira isimu era n'abantu abandi bamukubira isimu era yakakasa nti ajja kutuusa amawulire ku bafulaga beera bona bona okuva Wekamuli era sebo abasinga bungi tulina bona. Kale, what I advise you, owekitiibwa President alituwa amagezi that the poor people need unity among the leaders. Abantu abaavu benda obwegayifu obuli mu bakulembeze. Because you are delaying their coming out of poverty by not working together. Muli kulwisaawo abantu okusigala nga bali mu bwavu singa mubanga temulikoolaganira galala. The ones who are suffering are the poor people. Abali kusinga kubonaabona n'abaavu. Because when the rich ones are quarreling, they are in Ebyondo byabaddewo President we yabadde Busoga side ze Busoga wali obaddekaawo nga abantu b'omu nnyumba yobakwegezaamu okutta oyita ono nakugamba kirala n'ogamba ono nakugamba kirala oli naye nakugamba kirala so byabadde sayidi z'e Busoga nga President agezaako okwemulugunya bannange abantu abamu nga sibalaba Minisita Pasis Namuganza nga simulaba Mama Rebecca Kadaga nga simulaba agezaako tuga nti amasimu gayitinganye naye nga naye waliwo omuntu watuuka okumuyita talina kubeera nga agenda batamuyise olina okubeera ng'osigazaamu ekitiibwa kyo n'olinda wamma bakuyite okitegeera mu mbeera bwetyo naye sayidi eyo NRM ebintu bwe bityo bwe biri obeera n'omuntu ng'owulira toyagala tuula naye toyagala beera mu kifo kyekimu naye n'osalawo okolenga bw'oyagala ate ani munnanga anaakukola ki anaakugambako n'olinda results ki ekinaddako kati President bwe yabadde awo agamba abantu bange bano mbakoze ntya okubeera nga basigala bakwatagana okubeera nga okukwatagana ate bwe tunaatwala eggwanga mu maaso tunaatwala tutya mu maaso nga naffe bennyini twekuba tetweyagaliza tetukola ki naye kale President nga abagambye byonna ndoza mubitegedde bulungi naye ku nsonga zembadde mbategezaako eza Dr. Kizza Besigye okusaba okwabaddewo yasindise ssente omuwendo gwa ssente ogutaayogereddwa ng'aguweereza President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu zimuyambeko okubeera nga atambuza campaigns zimuyambeko mu kulonda kuno kwe tugendamu